baliko kulwa mukagalwa wiki weddira bitongole byokwindi benja lubakwata vuka bali bitemu kabaga akobuseegu akalika kiddwa kuive kimanyidwa ngatawo gesta usim ekireka abakumadde bibakwata abantu birumba biri okwalinda abana bataniruka bali baletiddwa kukabaga kano lirawa kwate 11 okulinda nyitawa guest house awali bikola bino yomo kubasimidwa masiku mulamu sijiwa na kiro owakoti kiro kusimira misango abasiba na walidwa nga biwala makamera za fame nga baletwa mukutu wakati mukutotoma lwaki bakuifana nyim koti basomedde misango mukago muli okujimira bilo bya sawa za kafyo okole bikule bulagaja bibinzo okupira ku kusasa nyindwa de okweta mu kimasiro okulu wa malaya ajina bajikiriza yenda nyini tawa guest house atu musimire shaluni ya punani ndoku sina sinda abana bato okulina abe myaka 10 mukago kweta bikule wa malaya no musoko kuteka kabaga ku buse kuchoka mune misango yo naje ganye oludo lwa bitogezi omula musingi bitogali byo kwelinda nga bikule bidwa mu kyasemwa ibyakola ebikwekoto bino luvannyuma lw'okutemezebwa abantu lutegeeza nga batuukira mu kifo awaali akabaga kano basanga abakyala bonna bazina bali bukunya era ne lulaga n'ebifaananyi ebyaliwo ekiro munnamateeka oludo lwawabirwa Juliet Naluyange asabye omulamuzi okuwa abantu bano ekibonerezo ekitonotono kubanga abakyali era basobola okukyuka mu mpisa singa abeera abaliddwa omukisa omulala omulamuzi abadde olw'okutonola wiiki eno okuwerako ensala ye kyokka n'abeeganya emisango abalagidde okujja n'ababiyimirira abasajja bakuumirwa ekitali ate bo abakyala batwaliddwa kigo bo abana abagambye okuba nabo beetaba mu kabaka kano tebaletiddwa mu kkooti nga kitegeere kisente baliko ebifo ebibabudabuda kye batwaliddwa amyuka omwogezi wa poliisi mu kampalemia luko isigire atangazizza ku bawala abana basibiddwa mu kkooti abasomera emisango egy'enjawulo ebikola ebyobuseegu then ne batava ku ekyo omusango omulala oguliko gwe gw'okuba nti nno beenyigira mu bikolwa ebyokwetunda ne poliisi evunaanyizibwa okuyokwenda ku kisaawe ky'ennyinti ebikuta abawala abasooka 30 abadde batwalibwa edubayi okuba ekiyimbenyi w'amateeka kiddi ebiwandiiko by'okulaga nti abadde bagenda kukyala edubayi ate nga babagamba tibagenda kola poliisi etegeeza nti mu kaseera kano ekisaawe kyaggulwawo eri abalambuzi bokka olwo kwe kubagoma mu bwala abawala bano batubulidde nti baliwo abasuubiza emirimu emisava edubayi ebintu byange babikutta ate nga biriko lisiiti eraga nti no mbadde ntwala bintu mbadde sigenda kukola ki kukola mbadde sigenda kukola mbadde ngenda ku visitingi visa bweityo poliisi abawala bano bakwasizza ssaabantu z'ekitongole ekifunanyizibwa ku bantu abagenda ebweru ku kiyo kiuganda association of external recruitment agency 40 abatudde ku kitebe ky'ekibiina kyabwe kisangibwa kotera africano kubabudaabuda enidi nambuyanga yakulira ekibiina kyategeeza nti bino bivudde olw'okuba nti ekisaawe kyasigala kigale atugulirewo abaana batambule webanga waliwo omuntu yenna ayagala okutambula okgende ebweru kukola ajje ayite mu mitendera ate ng'alina clearance ya ministry okuyita mu kisaawe mbadde nsaba tukozese ebitongole byetwateekawo ebirungi ebiri regulated nammwe ebitwala abaana ebweru mubite kuba mubikutta amagulu kati njagala kwogera lwaki obuseegu bweyongedde twalabye abantu beekireka nabakwatidde mu kiyumba ensonga lwaki obuseegu amannya gange bampita katongole faadi nga nkolera kafumbe mukasanze jjajja w'abatembeeyi naye ensonga lwaki obuseegu bweyongedde mu ggwanga obwavu obufumbekedde mu ggwanga obwavu bungi nnyo abantu tebalina mirimu korona yaleeta abantu okufiirizibwa emirimu gyabwe kati n'embeera y'abakyala bano empisa zaabaggwamu tebakyagala kufugibwa kuŋŋaanira awamu batyo bakole omukwaniira awamu bwe batyo ne mulaba nga obwavu bweyo obuseegu bweyongedde nnyo tebakyagala kugambwako buli omu ayagala kwetwala nga bwe yeetwala tebakyatuuzibwa mu bufunze amannya bampita katongole faadi katongole faadi yajja wabatembeeyi tebakyatya katonda yensonga enkulu tebakyalina mutima gutya katonda ensi okuterera obulungi buli omu balina kudda eri katonda ensi lwejja okuterera naye ekitali ekyo naye baba baagala obuseegu bujja kweyongera kati ate ekiretedde eddala obuzibu n'obwavu buyitiridde mu bantu
ubutate katonda no bwavu ah habivude ko buseegu buno bivude kensongezo zonna zonna ulinyenka ya bakuyita amanyara haruna luchamuzi haruna luchamuzi isilamu go buseegu bweyongedde akagono kwesibira mu nyumba bakole pate yo buseegu abantu eddini tebalina zabagwamu eddini tebashalina ddini ddini yabagwamu kimukubisinza okubata kati batanisa okweyisa bwe bati betwalanga abasubizi abagwamu simanyi bakuyita ampita waswa musa waswa musa omulongo waswa bwe bali nyewe bali dala ebyado bina kubera olwansonga abantu abali abachakaze ibintu bivulu babigala ibintu bali bachakala babigala nakati ebyo baba ina kubye yuna okugala we emichakalo gino abantu obutalebekera gapu ekyakala batandise bekolera okukyakala okwabwe nze sikiwagira naye era abantu abagundi embe ku mbeera eriwo kade bina okubeerawo ebyo embeera yina okubaawo eyo kubanga abantu balina ennyonta y'okukyakala balina ennyonta y'okukyakala gwe ne woggalawo n'ogandi zigalidde mu mazike oli ayingira buyinga asasula n'ayingira naye n'asanga nti okwenda batulaga mu mazike abantu balina nnyonta musiramba nze Huseini Kayiwa utadde Huseini nsina mangaya abantu balina nnyonta yakudigida kale bafuna bebadigidira badigidanga bebaagala omusajja ono obwedda ayagala okwogerako naye badde ombuzeeko obubuuzi ate gye baleko muganda wange mwana we emirimu gitambula gitya egyakaboda mwana tezirikiriya lwaki tezirikiriya vayirasi atuwamba vayirasi yabayingirira Ye yatuyingira ate tulina ebitone ebirala mwana zendi serebu oli serebu zebapita bie muludi serebu wa wasoko olinde nawe nze zembeera mu kisenyi oli serebu wa mu kisenyi mbeera eyo mu ghetto ng'okola ki ekirala bw'otabeera kagaali mwana ebiseemu mbeera nga mpoota muku ne mwana embeera mwana enyigiriza mwana egaali tekyakola sente tekola kiriya kuva ku makya sinaba naokolako kati ng'ogamba otya olowooza lwaki obuseegu bweyongedde nnyo mu bantu obuki obuseegu obuseegu nze osuma nyonyolamuku ng'ekirala bakiteeke mu luzu bakuyitani erinnyalyo erinnya lyange nze bampita Emmanuel Steven ni musajja mugwere omugwere bakubire ku bbaayi ab'ebugwere bajja kulaba bakubire ku bbaayi tweyanziza lwaki obuseegu bweyongedde mu bantu batuuka n'okukola pate z'okwegadanga obuseegu okweyongera mu bantu bano abagenda ne bambala engoye ennyimpi n'ogenda kulaba omuntu ddala ng'ayambadde bwereere kyekireetedde obuseegu okweyongera okwerinda obuseegu obuteeyongera bano abakola engoye bakole engoye empanvupanvuko zireme okuba ennyimpi omuntu ogenda kulaba nga nze avuga booda n'ogenda kufuna omusaabazi ng'omukazi naye ng'atidde okulinnya ku booda ku lw'olugoye lw'ayambadde neyanziza nnyo bakuyitanbampita byaruhanga mico okuva entungamu byaruhanga mico visaweza tukoma ku byaruhanga mico naleero tubadde ku luguudo ne lwakafumbe mu kasaloodi kumpi n'amaduka ga hamu nga tuwogerako n'abatuuze tubabuuza lwaki obuseegu bweyongedde mu ggwanga obungi ne tuka n'okulaba sexi pate bannayuganda mususe mulimba nnyo enkola eyo tejja kuba nnungi abantu ndooza muddemu ku ddiini okutya katonda ate ndooza n'okutunulamu nti banandaba batya kiddemu kubeera mu bannayuganda baffe akujja kuba nga tusobola okuwangala nze tisha kawuki antony nkoyo yatematema ebifaananyi banaffe aba sky view soda kuba muli hamu kwoteka aba home connect batuusako puloguraamu eno mweraba byowulidde mu puloguraamu eno si birowoozo by'oyagiweereza omuteesiteesi Bukedde TV oba abagiddukanya wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu nga bw'obalabye Skyview Orange is a product of the Reham family. Home Connect Properties Limited tukuletedde estates enjoto obulungi ku Ntebe Road ekitende Gayaza Road ng'okyamira ku kipande kya St. Julian Schools Ehoima Road nga tulina plots ezisoba mu bitaano nga zonna za byapa